Lwaki wadduse? Era tiketi wagiddewo eyamangu? Twaziise jjo Timo ali Dubai, twaziise jjo Timo ali Dubai. Ah, ah, atubuulira n'ekirala, ayabadde teyajjidde ku mission ya Twaziise jjo Timo ali Dubai. Ebyo byonna byonna ebibuuzo tubyewuunya. Timo twagala jjajja Ichuli. Ani eyasse Ichuli? Ebyokuttibwa kwa jjajja Ichuli bikyali matankane ng'empale z'Abaseveni, nga ne gye buli eno Bannayuganda, naddala ba blogger, bakyali mu kiyongobero. Tujjukira nti ono yabadde pulezidenti waabwe, naye amazima amatuufu nabo bennyini ba blogger batidde, bakyebuuza ddala ani yasse omuntu ono. Omusajja yabadde na lutalo ki ku muntu? Ani yamusse? Ebigambo nno bikyayitiŋŋana, naye nga buli avaayo tabulwa gwalumiriza. Omanye emisango mu Bannayuganda buli omu agusala nga bw'alabye. Waliwo omulenzi eyavuddeyo nga yeewako obujulizi nti y'omu ku yasembyeyo okukubira jjajja Ichuli essimu basisinkane ekiro ekyo lwe bamutta, kyokka ate ekyewuunyisa nti n'alemererwa omusisinkana. Jjajja Ichuli kwe kuvuga n'agenda mu maka ge, yabadde tannaba kutuuka n'akubwa amasasi. Ono twawuliddeko n'omwogezi wa poliisi Frederick Enanga, era nga naye avaayo agamba y'omu ku bali mu kunoonyerezebwako bazuule essimu eyo gye yamukubidde ddala yabadde amugamba ki. Naye nga bw'owuliriza ebigambo by'omuvubuka ono, amazima amatuufu, oba bambi naye yatidde lwa mukwano gwe yadde agenda okusisinkana, amazima amatuufu tebikwatagana, kubanga akugamba nti yali agenda musisinkana ate n'alemera mu wooteeri, ate oluvannyuma ate nti atugamba ate yali ku bbiiki ekiro ekyo. Kale bambi tebikwatagana, oba naye kiwuggwe kino nga kyekimwogeza ebitakwatagana. Naye ate kibe kyakuyiga mu bavubuka, ebintu ng'ebyo olekanga poliisi neekola omulimu gwayo nenoonyereza, so si ggwe ate kuvaayo kutandika tuwa bujulizi ate obusobola okukusibya. Ayinza okuba omuvubuka oyo Timo ayogerwako ayinza okuba nga si yeyakola obulumbaganyi ku mugenzi, wabula byayogera byokka ate bisobola omuleetera obuzibu ne bamuvunaana mu bintu by'atamanyiiko. Remember, poliisi bwekukwata esobola okukumaza emyaka egiwera ddala 5 beddu mu kkomera nga bakugamba tukyanoonyereza, gira oddayo tukyanoonyereza, paka ne bakuzuula ne bagamba si gwe watta omugenzi, naye ng'emyaka 5 ogisaavinze oli mu kkomera ku bintu by'otamanyiiko. So twegendereze nnyo ebintu bye twogera obw'olumu. Ate nno wano tubadde tukyali wano, abamu bakulaga nti bo baatidde era n'ensonga zino baazidduseemu dda. Waliwo blogger abakukunavu nga bakulaga bagamba, aa, nze embeera yatuuse kuyisima natidde, sigenda kuddamu kwogera ku bintu bya politics ku social media. Teri blogger asobola nakuddamu kwasaamirira ng'ayogera ekintu ekikwata ku gavumenti yadde omuntu yenna. Nange njogerera wano, bampita Barista Timo Eruchapu Monalisa Ichuli, nyongeddeko erinnya. Ebintu ebikwatagana ne politics, ah. Naye twerabidde nti Uganda buli kimu politics, kubanga politics yakola buli kintu kye tutambulirako olwaleero, nti ebintu, emiwendo gy'ebintu egirinnye ebutakkirirako wadde politics. Kati gwe bw'ogamba nti weesirikidde tojja byogerako, buli kintu enkya kirinnye, buli kimu kirinnye, otuuke nga tukyasobola nakwegulira kiro ya kawunga waka abaana balye, ng'oganja kusirika kuba politics. Ekyabadde kuyisima tekitiisa muntu kwogera singa oba ng'oyogera mazima. Wabula tetugambye nti kolokota gavumenti ovume, aha, wabula kwogera mazima, kuba amazima gasigala mazima ne bw'ogasirikira era oba ojja kufa. Kakati awo tubadde tukyali awo ne musajja mukulu owa Bajjo Events awandamulira agamba Bannayuganda ekigenda obbaleetera obuzibu kwe kumanya ebituufu ne musirika. Ye abagamba nti muveeyo, bwe gaba mazima muveeyo mwogere mazima, era yakukakasa ng'agamba nti amazima ge gagenda okumussa, kuba tagenda kuva ku mulamwa nga Uganda tekyuse, lwa nsonga ekikyamu tagenda kiraba akisirikire. Ekikyamu agenda kukyogerako nga kikyamu, era n'ekituufu ajja kuvaayo kidifendinge nti kino kituufu. Wuliriza obubaka bwa Bajjo ogyemu ky'ogyemu, era kikuyambe okwesalirawo sayidi wa w'olina okugwa, oba kusirikira ddala oba kuvaayo olwanirire amazima. Kati Bannayuganda mwenna mwenna ekibasibye mu mbeera embi, mubeera mu kkuba nduulu, muganye okumanya okulwanirira eddembe lyammwe nga mutya okufa n'emmundu. Mbagezaako balwanirako naye mukoma mu lwali because Because fe abalwana fena bagenda tuta bagwewo. Mwana ye nga nkola vidiyo, abasajja abo bankubira essimu, abo bonna batudde mu tenti eri, ne bagamba, "Bajjo, tukutwala essaawa yonna." Ne mbagamba, "Mumpulirize bulungi, tebajjo gye banzaala, mumpulirize, temukuba nduulu, muwulire message eno." Ne mbagamba, "Ebbajjo gye banzaala, taata nzaala yafa, maama yafa, baganda bange bafa, ate no bafa sirimu, tebafa masasi. Kati gwe bwenkuba essasi oba onyambye nabutafa na bulumi."